ga Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri era abantu ab'enjawulo ebitongole ne kampuni beeyongedde okugula emijoozi gy'emisinde gy'amazaalibwa aga Kabaka. Era mulirabe emijoozi leero tukuze emijoozi nga mingi nnyo nga ku Sande mwenate munisinga. Akakiiko okuva mu maka g'obwa pulezidenti akalwanyisa obuli bw'enguzi obulabbayi n'obukenuzi ka State House and Corruption Unity nga kakulirwa Brigadier General Henry Isoke bebamu kubaguza emijoozi era nga Brigadier General Henry Isoke yeebazizza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okulwanyisa Mukenenya n'okutumbula embeera z'abantu. Mubadde bankizo nnyo mu kulwanyisa omuze gw'obuli bw'enguzi ng'era tubeebaliza nnyo tubeebaliza ddala Ssaabasajja Kabaka awangaale. Omubaka akiikirira Mityana South Richard Rumu naye aguza emijoozi era akunze abantu okujjumbira emisinde egy'amazaalibwa ga Kabaka. Tewaliwo famire tagenze mu kizibu kya Mukenenya naye bw'aba avuddeyo nga Ssaabasajja n'akiteekamu amaanyi naffe tulina kubeera mabegawo. Ate Betty Care and Research Center ensangi nabo bakoodda abantu okujjumbira okugula emijoozi gy'okuddukiramu emisinde egy'amazaalibwa ga Kabaka. Tuyozaaza Ssaabasajja Kabaka olw'okutuuka ku myaka 69 egy'obuto. Abakulira amasomero n'amatendekero ag'obwakabaka okuli Lubiri High n'amasomero amalala ag'obwannannyini baguze emijoozi egy'okuddukiramu emisinde gy'amazaalibwa aga Kabaka. Awono tuli basanyufu nnyo ne mu Lubiri tujja kubeerayo tudduke emisinde okusobola okutuukiriza omulamwa guno Ssaabasajja gw'atukuutira. Essomero lya Kisaasi College nga likulemberwamu abalikulira nabo baguze emijoozi egiwerako mu kuwagira emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka n'okulwanyisa akawuka ka Mukenenya. Eva kuba ffenna era n'enkuba za mbogo ttiimu emu ku be bano bonna basaale mugoba endwadde eya Mukenenya. Ate aba Bowa Secondary School nabo baguze emijoozi 257 saako Buganda Royal Institute emijoozi 12 kyokka nga n'abalungamya b'emikolo nabo baguze emijoozi 51. Mu ngeri y'emu Owekiti wa Israel Kaziwe akwasizza emijoozi abayizi b'ekibiina kya nkuba za mbogo okuva ku ssettendekero wa Kyambogo era bakwetaba mu misinde gy'amazaalibwa ga Kabaka. Ebirungi bikyaliko mu maaso kaabwe bw'oba mutuufu tonneetegereza bulungi nnyo sooka olindeko kwosa obimaliriza bw'oba weetegereza busobola okuba ne ku kampasi ne mukumbirigano mu mbeerawo. Abaana baffe bonna abayizi bali bavubuka ate nga abavubuka abo bwe tuba twogera about fighting HIV we know that we should begin with the youth. Ate bo bakansala okuva ewakiso nabo bawagidde enteekateeka z'amazaalibwa ga Kabaka nga baguze emijoozi mwe banaddukira. Emisinde gino ate naffe abalamu tukolera mu ddiiro tetwongera okubaawala. Ate abakulira essomero lya Kampala Secondary School nabo baguze emijoozi mwe banaddukira emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka. Ate baana bato basobole okuwagira obwakabaka ate n'okubatangira endwadde eno ya HIV. Kampuni ya Star Times Uganda nayo terutumidde mwana ng'eguze emijoozi era gye bakwasiddwa Angel Nambooze ku BBS Terefayina. Nabo bavuddeyo bwe bawulidde omulanga gwa Ssaabasajja ogw'emisinde ne bagamba ffe baani abasigalira emabega. Ate sipiika w'olukiiko lw'eggombolola y'e Makindye Charles Ruba akutte olunaku olw'okusatu ng'atuusa emijoozi ku bantu ba Ssaabasajja Kabaka mu bitundu by'e Makindye. N'olwekyo wenkubiriza kansu yonna eya Makindye okukunga abantu bonna be batwala tulabe nga twenyigira mu bungi nnyo. N'abakatoliki b'e Kansanga Parish nga bakulembeddwamu bwana mukulu w'ekigo ky'e Kansanga Parish Reverend Father Blaise Sebizibu Zimbe akunze abantu b'omutanda okujjumbira enteekateeka z'emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka kubanga zigendereddwamu kutaasa bulamu. Twetaba mu mukolo guno obulungi kubanga ffe basaale mu kulaba nti ensi evaamu obulwadde na byonna ebisobola okugootaanya. Hassan Kasagga,